banyawo sebo katikiro wa Uganda sebo president Chagulanyi commissioner of faith honorable Masasi Mpunga abakulembeze baffe bafaza batulioye emyoyo abakamera banjagala wali njagala nga mwena mundaba njagala nga mwena mundaba ebikisooka mutegeeze nsasire famire eno sazze nga nze kuziika omuntu gwesimanyi yabasaba wano wendi wagandi ndi musota ndina obusobozi nawe okukujyawo ekyogere ebigambo byange tule njagala byogera nga president Kyagulanyi mutuulidde alanga ekula akiddemu njagala byogera nga president Kyagulanyi nsiri muti bakisiriku pasiko ono eyamunda nga yesembe kuya simanya oba wali wano eyaddaga omundaga yensuuga kati omugenzi pasiko abadde mukozi pasiko ebigambo byange nga tumuwerekera bonalebo Kyagulanyi nyina ebigambo bisatu era nsaba obiwulirize mukulu mufumbira ng'ontunuulidde basaba nga tukola politics ono kwetugamba struggle mulekeraawo okutukuma n'okukuma abakulembeze baffe mulekeraawo okukuma kwe bayita katikiro mufumbira olwakamera sokogonoonyagalanda tesebakangako ku mwana wange mufumbira I'm going to go to the next one.
bangi njagala okubategeeza nti yesu wabaawo omuntu ebyo bibaddewonze nange we naliyeyo mbalamatabagiri balwaniddeno abatalibanaeranalimbalwani atatemisi bibaawo ebyo era buli muntu akulembera ttiimu bwekyo kisuubira okubaamu ne mu famire mwennyini kinaabamu ayinza okusobagana ne muganda we ate n'atabuka n'omuzadde n'amutwaliramu so tukyandasitaninganga naye njagala okubategeeza baganda bange mwenaba n'abatulabeyo ku mutimbagano kyo ekizibu tono si mulabewo waiswa Abed si mulabewo Abed waiswa si mulabewo omulabe wafa yomu bamuyita yowinkabuta ekizibu kya uganda kyekimu yowinkabuta museveni bana balala akozesa bakozesi naye ekizibu kya uganda era njagala okubategeeza baganda bange sifunanga mukisa kulaba mukulu wange mataya sifuga ne munange nsategeeza amaaso g'abantu disiplinako obuzibuobaa tuli bantu ng'omukulembeze yesu mukulu wange yasobya ate neyetonda mu buntu ne understanding era muganda wange nze nakosanywa mu mbeera eyo aweba banaye nsabatuliziganye kati kyo netukivaako tetukirwako nnyo kubanga uganda erina ebizibu bingi nnyo baganda bange ekizibu kya uganda ye museveni museveni akozesa amaanyi n'akozesa sente sente ezo bwe zijja n'aziteeka mu bantu bafe bambi weatunula ku mulenzi aliwaninga yakuba bbulooka ngaza mulimu okwokya kubanga talina zanku bwe bajja ne bamuleeta sente tishati ya muwozi ne bamugamba yambala eyo ajja kwambala eyo so yembeera eyo ate n'atagetinga bakulembeze emumwe n'agamba kakajugiri president gwe balonda gwengula n'agamba mu paliamenti kanfunaniitamogo gwe balonda gwengula so kitukakatako ffe ngaffe okubeera abantu kitukakatako ffe ngaffe okola ekituufu mukulu wange muwekitiibwa era tewagenda kutya lunaku lwonna ntimole mukulu wange kuba mukulu wange omulala kyanaku nnyo nti atenze era okulwanya bakulu bange era bakadde bange basaba munsalirangako ayina abali wano basaba mu byonna byonna tubebaza obuwagizi ne munteekangako omusaala kuba nensanga mu mbeera nga bwe mba nwanyisa omulala nyina kulwanyisa mukono gumu ate guno mukulu mulala gubeere nga gulwanyisa bantu bange abankwata neme gulwanyisa mulala ekyoma kyanaku naye nga kijja kutereera kyanaku nyo okuba kitwe bino bisanyusa museveni bino babalibalwanyidde eri ate naddala senga abantu bawa waliwo egendera okututekako ekyo kubakujenkaayagala nyo kusapota abaganda bankwe abaganda tebagalana abaganda tebawuliziganya abaganda babbi tebituufu ebyo naye olibikonfami ngafunayo omukumwe afunaye gwe musinga okuwa ekitiibwa afunaye gwe musinga okwagala namukozesa banayinsaba okubasaba ekyo kutwe tukikomye bwe twali wano nga tuziika birekera awo yali mumawo yali wano enyini wegibiridde n'abagamba nti ebintu by'okutankalana birekera awo nga kotinga linyala birekera awo ebintu by'okulyanganamu enkwe birekera awo n'ebirala ebiyise bitufaanana bwe bityo emyaka giyise tugenda komadi nze nayina emyaka ena museveni we yajjira kati nyina emyaka 42 ndi musajja mukulu nzadde abaana ngenda nakuzukuza lwaki mu biseera byaffe bino tetukomye ekyo ekintu bataata bamaama ate fena tulina okuvunaanyizibwa nze bwe navaayo navaayo ng'omuntu wa bulijjo si nze nali nsanyinze ze saasoma nnyo sijagamba nze nsinga obugezi sijagamba nze nsinga okumanya ebyobufuzi naye najja kuba nalinyina ebinyiga era tetwajja nabannabyabufuzi ne tukuŋŋaanya abalala n'abamubaali tebatukiriizamu twatandika ekintu kyebayita people power amaanyi g'abantu najagala okwebaza mukulise bamala obaaliwa akyogeddeko kiguno si buvunanyizibwa bagoba muntu yenna wabula mmwe tobalaba twatuukirira mmwe naye twakola enjawulo era museveni n'akutya nnyo ensonga lwaki tekibanga obyafayo bya uganda okutandika okuwamba abantu nga ku bwamini kyatandika nga kyagulanya amaze kujja muntegera baganda bange era n'akozesa buli kyasobola okukozesa kubanga yatya nnyo museveni yatya nnyo abantu naye omugezi omu malcolm x yatugamba no one can make you a slave without your permission
Abantu
siganye buli omuka kyabambe de confidence abangi sibamanyi na pamanyi ndama mulai kati mumanyi na pamanyi simu tango kumpa simu tango kwa ine panga na tu nemo nange bobo genze mbandu koyogere enchoka choka bakula bila mchwana nchacha abula misomo tuyambe mwogere vitu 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 kwa kukuhonye kwa kukula atinanga kwa kukula kwa kukula kwa kukula kwa kukula bagamba bulijjo nakuddamu kibagambe ekirala abatatutegera mulama gwaffe ki people power kiriku ki NUP kiriku ki banange tetuli batemu tetuli bakyamu tetuli bawemuzi tetuli babi tetuli bawatu sibalisiaka tetuli bantu bawakozi ba nkalo wabula twagala nkyukakyuka mu Uganda tunuulidde oluguudo luno nganzija ate ngebudumbugana ne mu Uganda olina okwetonda nyingi nnyo. Wano mu Uganda kansa aliwo wanguzi okusinziira ku muwandiiko bya Uganda Revenue Authority tufirwa trillion namba trillion ze billion lukumi billion elimu billion lukumi ezo sente zibulira muwanguzi tulina road network obe amakubo gona agetola Uganda agetaka nagakola kilomita ziri emitwalo esatu kukakanga ezo sente zikyobuza okukaja zize bampa singa zikwatibwa nezitekerwa ku nguudo kusobola okutereza enguudo za Uganda mu myaka esatu nga buli woyita ziringa zeelanda ekyo kisoboka abekaiana nga nnyo mu byobukaka ebyomuttaka ne mu bantu abagezi ngaffe munange tuli bagezi lwakuba embeera gye batusibyemu so betwagala okutuusa ebyo twagala okutuusa amalwaliro gaterere amasomero gaterere bannayuganda babeere nga ne ojja nga tokkaanya nange nga tekinteekeza mu nkomera tekikuwanikira ekyo kijanzijayo nesimbewo basebo ne bannyabo sijja kubeera pulezidenti zemaze emyaka 15 nga bampita pulezidenti sikubimba sikulinyanyonyi zemaze emyaka egisuka 2 nga ndi superstar nga musasula busasula okundaba abantu bo bwe baba bambuutya obwavu bwobukoma mu nyumba bwofuluma obeera ng'omugagga yenna obeera nga green onyumirwa obugagga bw'ensi enguudo ovugira kunungi bwofuna accident oba bufuna ki amalwaliro malungi amasomero malungi naye ate wano ne bwoba mugagga otya obugagga bwobukoma mu nyumba yo bwofuluma oba mwavu nga bano baedi mutoni ne bwoba na sente meka ne bwoba n'obukadde bimeka ng'obutadde mu nyumba ofuluma enguudo mbi amalwaliro mali mwana bw'omusajja afunye entuguze emmere mu covidi wano bweyafuna accident bamutika naye ku seminti nga balabye tugezaako okutuusa baganda bange tekyanzijayo nesimbewo ebigambo bino bye nabigamba bana abaana ne bagamba kikola ebimutwe yalaba obolyawo nyinza okuva kuwakinyonzi nange nembeera nesabuni yange nyinza okuva tekyaleeta ababodabo n'abantu bonna nga tebesimbye okutugoberera era ndi musanyufu nti baganda bange abanaabanabyebifaabantuegatako ate nga biriza mukuba mmanyi bagezi bamanyiri nebintu balina maexperiensi era kyogolaba tekyampa buzibu kuba wabitwa mukadde wange dr ben nsonyiwa nkudiŋŋana naye munange nze nsusinga okwagala kunaagompooka genze nabolonda okubeera genze namulonda okubeera leader of opposition nze nze namulonda okubeera komishona nze naawe nze nakulonda mukadde wange so kino sibikola mu bukyayi bannange nyinza obutakkaanya nammwe naye tutunuulire ekinene ekitusinga kuba kino kye tukikirira kinene okutusinga bana abantu batutunuulidde batulinamu essuubi ate bye tukola kati bana abaana abato balaba bibagenda okukola abantu tebawuliriza byobagambye wabula bagoberera by'okoze era batulagira ku bikola tugolaba tufuba okumakinga sure kyetwagala okuwa abannayuganda tukikagikwa n'okukikola obuyinza bwennyina obutono tugolaba nwanyisa enguzi ne bw'oba muganda wange ne bw'oba mukwano gwange ne bw'oba wa kitiibwa otya naye nokola ekikyamu engeri yokayoka gyensobola okugamba oyo gadafu kitokola kikyamu ng'alali n'omulala muganda nkikola so kyekigendererwa baganda bange njagala okubeetondera bwe mba byenkola ebibanyiza naye nyongera okubayo okwetondera kuba sigenda kulekeraawo njakuyimirira okutema nsobi z'abantu sigenda kukolagana na museveni sinagenda kunyumya na museveni mu kyama museveni kyayagala okwogera nange kyonna kati se mukulwatu ti ebintu bimanyi nga biri simple twagala free and fair election kulonda nga kwa mazima na bwenkanya
Wagala tujiza abana bafenga abasinga yabakwate no masaka yabakwate wamwe yabakwate yowa abana babuza abana babuganda tebana kikako tubagala oba balamu babatuwe tubatereze oba bakuba batuwe tubazike mutembe tubagala okulaba nga sente zeggwanga tezibbibwa mu nguzi muze mulaba nti tuyina paliyamenti yatene yatukakiya house Kwanga, nga kama ikatikiru, mazo kutusomu baka uwe, kwa chitiba maaji.